Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako. Olwaleero tegadde mbawe ku ddagala lino, naddala ggwe ng'olina ekizibu ky'okubeera ng'olina ebikutambula mu mubiri, ng'osobola okubeera awo n'owulira nga teweetegeera bulungi. Tegadde mbeere nga nkuwa ku ddagala lino lyakunaabako, bijja kuba bikuvaako ebyo eby'owulira ebikutambula mu mubiri. Beera ng'ofuna eddagala lino. Eddagala lino ly'ogenda okufuna lye lino lyakunaaba, ogenda kubeera ng'olinaabako. Funa ebbaafu, nkusaba ofune kawunyira, funa kawunyira omunene, funa kawunyira omunene, beera ng'omuteeka mu bbaafu gwe tuyita kawunyira omuwanvu gw'oba ofuna, teeka mu bbaafu omwo ebikoola n'obutititi, ofune n'ekifumufumu. Ekifumufumu kino kifune kyonna, osobola okufuna emirandira wamu n'obutititi n'ebyo ebifumita wamu n'ebikoola, binyigeenyige mpolampola ne bwe bigatte mu ddagala eryo, biteeke mu bbaafu. Teekamu amazzi mu bbaafu omwo mw'otadde eddagala eryo. Bw'omala beera ng'oyenga eddagala eryo, linyigeenyige, liyenge mpolampola n'okwegendereza, olw'ensonga nti ekifumufumu kibaako bufumita. Liyenge mpolampola, linyigeenyige, linyigeenyige. Bw'oba osobodde osobola okusooka n'ofuna ekinu n'oteekamu eddagala eryo lyonna, ekifumufumu nga bwe nkikugambye, wamu n'ekawunyira omuwanvu oyo, n'obisekulira mu kinu. Bw'omala obisekula bikwate biteeke mu bbaafu, teekamu amazzi, beera nga obiyengamu katonotono. Bw'omala obiyenga funawo dda, beera ng'onaaba omubiri gwonna, naaba omubiri gwonna olunaku, naaba emirundi 2 oba 3, ku makya, mu ttuntu n'ekawungeezi ng'ogenda kwebaka. Ebyo by'owulira ebikutambula mu mubiri bigenda kuba bikuvaako bulungi nnyo. Eddagala eryo kkulu nnyo, kawunyira n'ekifumufumu, bigenda kukuyamba okukugobako ebyo ebikutambula mu mubiri. Bwe kityo bwe kiri. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.